Okuva mu kimu makampuni yazituweleze wabula bwe twabazeba zemu nga twetaaga buli mwezi okubanga tufulumya trilioni emu mu bukadde lunana kuba yagambye nti abali eligible okufuna sente zineza 20% bwe abala abalamu betaga bilioni nga lwenda mu kinana teba saving na NSSF kaka nagamba nti ate waliwo nabaana abatuuka buli mwaka buli mwezi Chiriko chisendeza bote ziriyo Mwetaka sendeza nge mbanka Nezi batelesa Wachizi jatele mutaliko kumpoleza Mbumuze manji nyo Kakati na gamba Mwetana haba savinga na NSSF Kupanayu kupopulasyon ya Uganda mbubatono nyo Mwetaka nga batono nyo nga haba savinga Give them their money Anti kati ya gamba wati Ndichi Nti wali woba na haba 20% Haba gala kabili balieko Benazeke na kuya COVID Njabuweta aga bilioni Ngalu endana bomu chinana Kanaga mati wali wate manu Haba tuse miyake ujikolachi Ejiri tayari inga Nabu wakala sente Kati habo nabu mbu Buli mwezi ogutuka Baba weta aga bilioni Ngalu endamu chinana Haba wakala sente Haba tugene mpola teba savinga Anti ba savinga Nabano ba savinga Kati however Oloku wanti NSSF Provident Fund Chitegeza nsawo eterekebwa mu sente ezokozesa ng'owummudde ebyokola Niyati kakati sinawumula na ye ndi bubi ogudde mu bizibu Sijja kubba ng'ate waliwo wentereka akasente kange akasumbi kankamenyi Era ekiyagamba Ne President Museveni yakyogera naye nti etteeka lino ligenda kuteekebwa mu nkola naye akatundu kano ak'okuteekayo ak'okuwa ku bantu 20% si kakutandikirawo Lwaki Parliament tetuyamba ekintu kya NSSF ekya monopoly nekivaawo abantu netutereka sente zaffe buli muntu gyayagala mu mabanka gye twewola Lwaki njagala miliyoni ataano ne ntandika okulomba nga ngenda neewola mu mabanka ng'ate waliwo sente zinsalwako singa nziteleka ne banka ngate nkola eyolede ebera ki security mala ngabampa sente kubanga basavinga nange buli mwezi tekikola kubanga waliwo already provident funds kati ng'abakozi ba Makerere University bayina retirement benefits ezaabwe kati Bobalina bebe kutula Ndaba zi Bank of Uganda soda sizina Ndaba URS Balina sako ya bwendele Bank of Uganda na sako simanyi mulimu bilioni simanyi trillioni simanyi bilioni meka Lwaki esenda abantu abalala babo nabona Ngate babali mu kitongole kya NSA bobali ya bulungi banywa bulungi Fatale baterekera sente fetuli yankuta Kakati monopoly yo endabikiranga yagende edirizibwa kubanga insurance companies ezimu ndoza baniki naye ekola ekintu ekyo era ba Makerere University bali nnyo abantu abaali bandiko kyandulinga mu palamenti eyaggwa baakiryamu sente bali ya sente bakivaako gyetukoma okweyongera gyetukoma okulonda ababaka ab'ekibogwe baakiryamu sente nebatuvaamu nebabawa sente nebakivaako kati naye nga sawungu muli kuki byaluganda sibambi Muli kuki abantu bali bubi baagala kulya ku sente zaabwe COVID yabakubanya maduka gonna isegagadde abantu baddukira mu byalo kati abantu abalina okufuna sente zineza 20% bali emitwalo 9 mu 13 era bagenda kwetaaga bilioni 9 mu 2 bwe bagenda okufuna kakati wabula ekisinza okumalamu amaanyi nti abantu abalinayo sente zisoba mu bukadde 5 mu NSSF bali ebitundu bali 16% 84% mbuti baweza yeye dobukadde 10 kana mima na mtu sasiri mbaka sente katono na NSSF mbu echijire mesa ebitu ebisinga ya gulambu vikalu nyo
Ebikalo bitya. Yagula taka. Yateka nemu Equity Market se Rwanda. Rwanda yateka yo bilioni ya namusanvu. E Kenya yateka yo bilioni yateka yo trilioni emu. Mobumbi Lwaji bazitwala ebikazi zeta kulo ebaziwa abantu ngabano. Baja Miss Kigundu. Ebatuweke Rubega. Ya bana bano botujuliza nabo tebensigamwa bamwami bitatu lebazi Tanzania bateka yo wano mu Uganda bateka mu bilioni 10.17 e Tanzania bateka yo bilioni 4.9 kali chembu za ziba sumbuwa ku spending bakala zi spending azigwewo lwati bazitwala watu watakola magoba eh ne andika kati ekiriyo ki amagoba gbagakola kati batuwa ku magoba ati juzi batu wadde na ero akwanchira na goga genda mu kutelefwa Hata magatereka jibaji magatua wanga batu mulisako In fact chitogede chitufu Singa batuwa kumagoba kari Batuwa kumagoba kari Wanga bampereza message dika magu Tukozechi Tukuwada magu Tukuwada magu Bampe kumagoba Nanga juzi bapade yo kumagoba Hata batukola remit sibuli mwezi Tuba wasend Amagoba gebanteride kwa kawa Batuwa katuwa na mmesage batuwa kusente nkaru Mwami vya rugaba mwuri burungi tulivuvi Mwami kusente bagala nkaru Baliye kukuzamu Wagala nkaru Batuwa kala sente nkaru Tituwa kala SMS zoka Atena mwaka kaba pale metuvalabula Echintu tuchitandika mwene mchili ya musente Pene tusigala mbanga Lemo tuja kupasalira magezi Tuwagala okutumira kubasajja nga bwewakwata mukafiyo yafumbe huo kati ngoli msirikali nga bwewakwata mukafiyo anti oli msirikali yafumba huo kati wachivugo kiza huo aliatia afande samu bananywa Tuwagala kudamu okutekeleza banafaba NSSF National Social Security Fund Tifetwaga tubalekere principal Sende ze mtu njako Mwazi sigazi Then sende ze mtu wanga interest Mutu sindi kile kwa account Mutu sindi kile kwa account za fit Mzee zango uwa lilo account njibawa Mutu sindi kile kwa account Sebo chairman wa board Mwami Patrick Kaberenge Kaberenge Chairman Tusaba Principal tujibalekere Ne amagoba Mwerenga mugatua Banafe abatula kunukubodi Aba workers union Aba ministry agenda Finance BOU Mbeba mkuma representative Aba kula chii Abatula kubodi Aba agenda Baba wabu inguzi Baba wabu yoja mimirone muva kubantu Wanga fava teneka senti tulibubi Mwabazi tutelekela Kaliko mke Peter Chimbowa Ye Peter Chimbowa Yaliko kakati Mwami Peter Chimbowa Kali Wabanga imani Peter Chimbo. Hey, atemu na simbo la nyo. Principal tujibale kede, mutuwa ku interest. Batu wa sima yani, 12.1. Batu wa juzi 12.5. Tumega hili de. Kubaka ti olaba. Evi nitu mwa mwagela bitususo tufuringa. Mwagela chino, atene mkuma sama, nemuda mchi. Sente tukena ziba wa, ndi atemu liba tono. Kakata ata saving deyo. In fact, NSSF kiyani ba dekola. Number one. Soka. Kiliza banda Uganda bono kusevingira mu NSSF bandi bade abali nayo senti baba wako kubaka tiolaba sina uli anti kamagu bamwade milioni 2 wale kati nafe tuingire mu NSSF wano mchala mkwanu wano mchala mkwanu yanga Ronald ndi wano kati ndi mulwadde nina milioni zange bina mu NSSF namba wanje bina wano mulala Yanga mti uri yanga nti uyo mchalo mulaba ali mu milioni kupi nga bibiri abantu bana amala kufa wabula bo walaba bakola mu NSS ayagaya bonna ba masama sabati bavuga buvuzi nyo izo butanyira bali kuzala wensi baba janja bila bweru jibalwalira abana babo bagenda de basomera mu bazungu tebali na naku yona wabula fe ate abapaka fwe kubanga bo bakozi ba fwe dia awo wabula fe bapaka sako petuli bubi Bene chichi echo Mwababaka ba parliament muliku Eri parliament ya vako Ante mainti ya babaka ba parliament ya ba saving ila yo Ante bila jino kuruwa nidi ya ba Sime baka Neba na babaka ba teka sente we batalaba Kiria chisanje chakwa Tuwa ulida Ndiya bali yo basika bivasika ni babilia Nibali mo tuluwa nidi ya Kati mwabali yo tubedi Sewungu Mwami sibambi Mwabundi baka walia Mwami segona Mwani mabu ya mbaba antu
business is very not even what I'm going to know million chumatano, movie to police, took what they call million yatan. Yes, it's such an interesting point. Kubanga oyoyo ali a percentage of one's you know but whose account is a fair interest by the syndicate principal by the cigarette ka interest bakajanga mukatu siri emwe singa zero abayizi bajiyigirako tubatumideko nyo nga wosula wali wasirifu nyo na ye juzi kwamerusewo esinzizo kasimu kyebaka embutu zisula zivuga erabo owagamba bloka ndyakunonyeze awantu nga siwaliwo nyo kintu kyonna kyefananyiza na yeekaalo naye mwabadde muliawo ngendi wabadde wasirifu nga waliwo abatandisa okujja abakyala n'abami abasendasenda mwagenza okulanga bataddewo ekiwempe kati waliwo okusaba okutazikiza n'amabatiwagamba bloka nti engeri gyendi muno mukawempe ate enzigota nyinginonyezaayo ploti oba kugayaza loodi eyo ngaekiwenda oba ebusukuma oba esaidi z'omukalajja oba enakasajja ebbalibbali eyo njagala kuwummula njagala kwoyo ebireekaana ngenjenyingidde emyaka ataano njagala kawungezi kange nkakozese bulungi naye wabadde oli awo ate ekyasinze okumalamu amaanyi eyaguziza abo baliraanwa abo yeyakuguza waliwo n'abalala nga wali olowooza nti gy'oli teriyo nnyo bantu basiraamu wabadde olyawo ku saturday lwotakola kubanga oluusi ovaayo ku makya nnyo ogenda okulya nga owulira yaziina noganta ngaate ne mugezaako okunoonya nti masigidi eriruddawa kati n'ogezaako okuvugavuga mpola n'ogiraba wagenzewo nga bagitaddeko emizinayo gino egyamukalakaasa nga kumpi buli saidi waliwo ogutuddeyo honi nnya naye bannange obadde okyavumirira sinzizo eryakulinaanye wagenze okulaba nga ate edduuka eriri opositi batandise waliwo lole ya bia epakinsi etikula NSS ku Savers Forum etandikwa Savers Forum ekibiina ekigatta abaterekayo by the way naffe twekolera eddoboozi kati zivuge ekirungi amawulire tulina kubanga abantu betusindikayo abasinga obungi batuukayo nga babawo ebyoja mimiro nga basirika bo nga bekusa ngaabantu basavinga nga badda kubanga waliwo omuntu ngaayina asavinga naye ngaajja kutuuka okufa nga tavuze ku mmotoka ng'alina ama so nga ate basomuwa akasente ke neyegulira akawundo navuga ku mmotoka ate nekimuyamba n'oku ngala bamugjamu ne sente kuba kati nga NSSF bwesobola okukola projection ku sente z'onooba wakaterekayo kitegeeza esobola n'okukola projection ku interest yo ekivunulwa nti basobola okugamba nti okusinziira ku projection yo then interest yo tumufudde kolato genda mu toyota funa emorokagenda genda mu spirit lwaki munsalako sente nga sirina wensula mpangisa so nga ate nsavinga mwe temuyinza kukwatibwa kusa ne muganda ye tunoonye abantu bano kali tukole survey yaffe bwabanga omusajja ono yakasavinga naffe emyaka 11 naye talina nawasula apangisa etegeeza tusobola omuyamba n'afuna ennyumba nebeera nga sente bazibusalako nga ziva eno aziye ku woofiisi muleme okubeera omubeezi actually NSSF should improve lives kubanga by the time webatandika okuwa omuntu sente ku myaka 5 sirina kyembeegu yako myaka 5 nga atandise okunafuwa enaku z obuyumba bunafuwa bukyali ngaebiulade diabetes ngaomuntu wemumuwa ku sente kimwongera n'obulamu nemwongera okumununa mu sente mwe mwagala tujja mubujja sente nga mwemulya bulungi nga ffe bemuzijja mutweryankuta it has to be very symbiotic relationship not parasitic kubanga sikutununa bunungi kubanga mwe bwemubanga yes mutuwa amagoba thank you yes mututerekera mwebaliyes sente muzikozesa nezikola amagoba mwebali however fe abamu tukoyenotuterekere tetuli bawumba tutu however this day to day living naye mugitunulemu oba seekye teeka likyusibwe mu kifo ky'okuba wa 10% rather 15% gyemufuna okuva mu kampuni n'omukozi
mutwale 7.5 fatujizanyise walala oba fatujiyata kile mabanka jetuwe wola na hindi ngeze mu Equity ngeze mu DFCU Stanley Chad oba Insurance Company ngeze mu UAP ngeze mu Sanlam ngeze mu Ayo ngeze wa na nime denga sifu gamoro kankade nga soro kena mwene sifu nima kula gana makampuni akatunda mamoto ka ebibanda kiyo mumuwa moro kakujia kumasala keno kati bode bawa ajuinga anti Feno Provident Fund tuterekira bali tayarizi waluwe chitachuka waluwe chitachuka okuja bonga chekuwa mubi amending okuja bonga government yetekewo another fund nga jetutereka sente zonu going in fact ya bandu bandibadebe yongera no kwe yongera aba savinga niye muongera kubagoba no wanda aba savinga batono chokola nga tono kubanga obujulizi abantu balina ku NSSF obubi businga obulungi okitegeera kati kye muyina okukola in order to change the image yes corporate image mugikozeeko munda mulabika bulungi kizimbe mulina tunalya kizimbe bakiriya anti ebyo birungi for business wakati bebatu babaita nsokolagana ne nsi nga Tanzania, Kenya, Rwanda baina okubanga nabo balina chokali gye basavinga sente balabika bazifuna bo bagogera kugagawala anti munene nabo balina okuteeka sente ya WhatsApp lwate WhatsApp akya wataza magoba amagoba gbafuna bagatuwe anti bagatuwa ne twagala gali yako twagala mpeke twagala kulia kusende za pesi kutuweleza message kumasimu nze sawa yono ngenda kubalumba njagala sente zange bonga bali ya bulungi bonga bali bulungi banyirira furaji bajja ko sente twanga mbulu naye chiruma okubanti nno omuntu atereka mu NSS baba kuita ko mmoro eziliko namba plate za bulu tebagala na kutubuza bajula na kututomera ngate fetu bayimirizawo kati che bayino kola be NSS bayino kuba competitive batya nti batandika okuteka we ebintu bigenda okudusa olaba Makerere University yo yavuddemu yeji abakozi bayo kumpira sambu yabajemu Lusamvu ogena kula ni kukulanga kubaka chavo that's a big loss yuki ya wakonsi wa university bafu netoke den walikishari walikishari baba chikoi bachi vude lechiza musiko maga inti fetukole nzuko ze yafe ya walikishari ate bogira badula bogira ne bodi yone yeta agoba kuyuwa buji tena chetu yamba baba tukai baba wa sitting allowance za milioni tano ne baba tutewe ne babi vako Neda kakati eteka bodi ye gamba ti ebiyo nabiyo mwogira nafe vietuogira nafe tuteleka yu wabule parliament ino kwa mendinge teka ataba baka batu kayo baba wababichi ni babi yera mire mingi olanyana yegwe mwawa wana amanyi yechu sabwechu le antu walokuwa gino olanyana yeye anzita kadaga yali mchala mkambwe gibi tubiku tukirao Olanyo kujira ngeteka alichu agai mbwa ili sirisi tuwa tuwa kajaba tinti ali randani mbwa mjaba tinti ali mu Amerika mbwa amela kunyonyi tugende bandafa bachi tuwa tumideko nyo nga private doctor private doctor wa waka ya ndi malao family yona kuva ku mama paka kubana anatero juku vechigo mwamu esiga katimu wesigo mu bwazanyisa mama agenda kumpi kumpi ne namwe yambulia nokumwe totolera buli ekimuluma nokusinga engeri je yambulira nokwe totolera omwami we then atabwa mama atina sindika yo nabana abalabika anti kubanga family doctor avude no mabeganga abana bali miaka 8-7 abajanjaba kati abana bayingide miaka dale yingide university bali mu university kati omusawo gwe mukwalanga family doctor anyiga amapesa ku mama atena anyiga na abana bana amapesa ethics abazi sudde wa bijja kujja oluvanyuma tujja bisanga yo Ziri mbitabo tujja kola ki twagala okutumira ku bakyala nga ogondera nnyo musumba wo wabula omwami wo akuwanda lulusu ewaka omwami alinga ewasowalu sababu nsokewa nsokena nsokeri onde omukulu bam eyakazi wake erya Ssaabavvulu nga yayaniriza Dr. Besigye edda era nakisi nga engatto ze nga yakaveru zira ewe yali ayingira FDC omukulu Ssaabavvulu Ssaabavvulu ayanukudde ayanukudde owekitiibwa Godfrey Kiwanda Ssuubi Ssuubi yabadde agaba Kiwanda Ssuubi
mvula yabadde agamba kubina ebigenda maso ebyogerwa nti mubiri abiri mu mukaga abagamba nti president abalage omusikaawe mu kibiina kye NRM nga chairmani w'ekibiina kye NRM era anaakwata bendera ya biri abiri mu mukaga kakati Godfrey Kiwanda Subi bwe yagambye nti wamulaye emyaka ena tabamiruka we NRM atuleke ensonga egonjolwe kakati bana mwamugambye seetaaga kusaba lukusa lwonna okukyogera mu lwatu ng'enseeraba seeta gagamba president Museveni seeta gagamba yagala kusaba lukusa mbu mubiri abiri mu mukaaga oba atandika kati awagira jeno Muhoozi Kainerugaba okukwatira NRM bendera abeerenga president wa Uganda balamu bwagambye bigambo byabba ajja kwere televizio oyajja kwere netokero nali asokodde mwini ali muli mufe waliwo mwana mika meja sentongo egayaza ali kumukutu leke kabe onunulira sije kulaza nodamu nonyenya mutwe olaba nabantu bera kumsekere we unye bibaba ebali ake nabanafusi kiwonera mbuye biriko impezere nanatabula ebyo babitadde ku mabbali ingini ya mayanja kagwanga tumugendeko ne ingini ya doni seruwaji kisumu tizuri duanti arabi ala ingini de minister owe mkono mkuru Jacob Obosi nebefula ne abama sanyalaze nebagenda na ala yore la munju yenga ate kuliko wabili kubo befula abama zi nebaba aba China ulio nungu ebeo wabili vudeko mengo tujiyoze yoze mengo esubi ate siri esidisi gade mbensonga zonazona zawe deka tikiri wazimaze kumuzibu azala mpanga wende ngo Uganda wagamba anti omkazo muhima wabaku tulide kuchisabo tebigwa ya sagiri nya Muhammadi dobozi liye cheba ando na vino vyari mwe vyo kubera anti musibe nemukwe nemune ala nizewanyana wali wate misange mipya mwenda jema gude ku segeja Muhammadi nga jiva kusonga ya kubera mpi ya kote sabu yo mutimbagano misere vya kampaini ya naji agenda jiwoza mtogani ya nola benjogo leoze banda bubutono nemfuka mamibidi kujirikwa bohu njabazi itandiguri bebino vietuba iiriza vetu habifumbu za dagara ndaweba kubiresa oro habitundu jenzarwa dagaro mtu ajayo gere kiriena mberi manajia zemo kutani kendungu tena mama bubululu kumaze wenda niji kendungu Insomesa ya chimpabuwa Teyandu maya dakandu Ndalatari yobo babi mbanja Nange saika ya tunga Yeringe nyumira mnyumizi Boyasuka kuhumira mwila Kamangu nampita wano kuja Mundanga kasanke kakulema Ekaba Manyo kamare vioya Katianga sanke kakulema Manyo kamare vioya Nalatari yoweka nikira Yate mulete nenga DJ Enamere ali kumukutu mwangala nnyo ni mkwanda wa Fekanso George Musisi waruwa mwame mita shantaka wa kulubiri ringi rodi ya kededane omula angira ndaula Richard agasemba yo wasa abachala abalenga akabozi wano ebwa ise mulufula zoni bebaka zakeri akabozi kubi eneko oba akabozi kubi abasambo gwensimbi nga tebali na tebeta aga kapito banawa abafumba bali mufumbo nakateka baba chomedde badia muba amanyi bali awo mbendo benu mchimumba sambasa wanu bagamye ndi mwe mwambala bubine musikiza ate abami bafabaze mina abaliwo mu mirembe bitufu nolwekyo tusaba polisi ebayole onde aza kayongo nkajja mwino bimo basaba ajaliyo ne fulaka kayongo nkajja abakola mu wino bagambye bagenda abaluddemu ennyo nyenye njaga ngenda kumuwa omudaali
bamukolere embaga bamugenti kayongo bali muzira nnyo bali muzira nnyo kayongo okusinzira ekintu kino omukyala Susan Kushaba eyawambo bakiri amwe abamu abali mu kanso mbu yaliwa kuberako obukulembeze bwa myezi mukaga chokaka kati yewanga mizako kayongo nkajja wakola Susan Kushaba mbu akatale kamulemye munanga akasange kakulema okumanya wakala kutumira kubasajja nga presse ya data kati ye netro kukutula kubanga kisoka abana basomera ku zoom chokane eminago eminyago najo jikuli mubi every time some data kati eminyago jikusaba data ali hata ingini ya Ivan bala maga na bilanyo asichi wanuka bakusaba data atena waka abana bali ku zoom katono tro kwa eri presha data fuse data edaka tia wako otuso kuteka odala gundi enene ya wifi kubanga data fuse data ene ya kumunyo ade waluwe chitati ilana cho chimunyo ene cho chijia kumunyo ade Christmas elimu kubo eja so kati mlicho plani inga chona fubola mentino enako yungulu zibera mleme kusumbu wabanganda za mwe na muba saba simanyi vyo kulia vya Christmas simanyi bichibiki ye yango vude bujari oleme kumenya bantu bo kuba yayinonye nyo amakubo please KCCA kindly do something for us immediately yayinonye nyo amakubo gafude nyo KCCA jebadde abiriza ebiraka jebidda lengo olinaga nti omwezi mulaba twakozesa bilioni 3 ate nkuba nedamu netwenya ate nebiddamu ate olina jje taka mwala nali wakubali kokuba ate nebiddamu nenkera nadda nodako nadda sente ndala kubaka tulaba gama kubu singa bazimba amayinja ku mabbali g'ebisenge ngabula bebakola nakola bwe mukola olugudo kati olugudo bonna obuvaako obufida road olaba ekyononya makerere yera awona makerere yera ona wafude wakola ebidiba era enkuba bwetonya wali tewayitika siwayitika era nejo polisi yabadde ebuulira abantu nti kulokotawa Shoprite makerere yero temuyitawo mu nkuba eyatonye gyolwegulogulo kati abantu bayitewa munasimbula mu Kampala sawa 10 natuuka eka sawa 2 nze nagenze okukima mukyala wange jjo sawa 10 ekitundu wakati watuuse 2 naye nga mpulira muti emitwe tewali kyononye bufumbo bw'abantu nga KCCA ekulaga jalira kibuga abantu batuuka eka nga bakooye amakade gafa obwedda buli lugudo lwonna lukubyeko bobo yagala okuva mu Kampala sawa mwenda latest mwenda kitundu genda funa gyowagamira eyebalibali kati bwe bobo bawagayaza road wakiri wumulango ofulumye gayaza gyowagamira okuta aidha oliawo nga ku kyejjita oba oli mukaba nyolomu oba oli wali waggulu nga ng'ogenda okuyingira ya mumungi nnyo ebinya biringa ebinya ya kutei waguru wa City Square waguru wa CPS wata kwata guli wantu onango olengera waku akwata bwa ne police ne buwe chokola kati ubeda nalabi omusibampisi zako musirikale nga ali kupichipichi zawe nga akute enyondo eno jibakoso kuja kwa number plate nga atambula nayo nga agenda kuja kwa abali akataka anti kamanya abamu abali akataka engudo mfunda emoto kaze yongera mungi oba batekewo omusolo n'otuuka eyo wansi nga enkuba ojjo olwatonye amaduuka g'abantu gonna ne gajjula amazzi ne gayingira amazzi kyokka nga KCCA abo abantu benyininyini bejjamu emiki emisolo niye tesobola kutwala buvunanyizibwa kubakolera kaluvati sinene n'okubakolera emiki emyala eminene etekamu ebigoma wabula bakola bugomagoma bulinga obuweta mu maka g'abantu kati omanyi kati enkuba netonya ng'ate oluguudo lupya problemu KCCA gyesanze nti ekibuga kyonna inakikwata omulundi ogwo ababeera ekyokulabirako bageka tusimbudde oluguudo gundi tuluzibye tugenda kukola myala twagala omwala ate nga bajja bakola ate mu bwangu mujja muziika
musima ne batekamu ne muyiwa musima ne ba nyano shango lugudo ngabalaga ne basale linya ne ndumala miezi ne babira kawe miezi esatu ngabanga rubiko mulale ne mashini zabo ngabantu biba kuba mukubi bibana ngabinja biyerere simbula first class katwe sogo mugundu ne kyusi tusasire banafe abali egundi ebududa etakajoli ayiguru kuse nelikirira kilomita 3 wanji ebududa ebududa manyi takale oligonda kilometers 7 niyo kilometers 7 zivazo bobota nikide kusura square yangu dabu haisu dabu kilometers 7 nalivu wangu ulikirira wa mairo nene ku kilometer kati mairo 7 mubamu kilometers inga nga maybe nga nga nye chitundu batani hey. Kati kuzwa kilometer 7 kwe kuva kwa tutame kino kuva mkampala paka kunya kunya yuwa ati kubala mairo nya kuva buli muntu aina kunya anti buli muntu ai anti mairo nya okuva mkampala oba mairo nya okuva woli ebyo bya mairo bikola nyo kugayaza road buli muntu asura kugayaza chikumu savu mukutano mukumwenda buli muntu yana asura kugayaza naba kuno kugundi kumbuzi naba kuimaro Tenge kolori je tubere byo tebiliyo. Tubatumiddeko ngolina bankaloni jogoba. Wetaga akasente mwangu wabula. Ononyeza bagalante babuze. Kuli gwo kubira simu yebuzabuza bwebuzabuza. Babanja. Oyotoyinza mweyimirira kwewola wantu ajja kugula. Tasa sura ajja kukubya omuzinga. Olwajo abadde kati galanta kye kizibu kyo akyakubuze abatekateka okukola emyetoloolo mu kibuga fulabe nti olina sente ana abalina okwanjula abalina okuhingira abalina okukyala abalina embaga mwena tubagaliza birungi byereere mikono gyaffe abasoga abalina embaga ku abanasrc mbagaliza embaga nejera tubagamba abantu abateekateeka emikolo gy'okwanjulwa oba egy'embaga tubagamba nti nga tonnabakuleeta kirowoozo eno mu bantu gwe kennyini gwe n'omwami wo musoke mwekole mu omulimu then mwembiwe mara okwekola mu omulimu then famire zammwe zombi ey'omuwala n'ey'omulenzi nabo beekole mu ki omulimu then mujje mbantu muleme kujjeno mbantu bapeeka sente nga muli ku zero kijja kuswaza obufumbo bwammwe ate n'ekirala abazadde omwana bw'akola kaadi ng'egamba nti nno ab'enju y'omwami n'omukyala gundi ab'ejindi ab'ebuwambo n'essanyu lingi bayita mwami gundi ne gundi okubeegattako ku mbaga y'abaana baabwe kitegeeza nti abazadde muli responsible muli responsible kyokola nti ennaku zina abaana abamu batandise okuba nga abazadde tebabateeka ku mukaadi babitandise taata talina kyaleese maama talina kyaleesemikwano gyabazadde anti kiri ekyedda kya kaadi yabanga bwetyo the family of Mr. and Mrs. Of Mr. and Mrs. Aligaweesa Muwonge of Kiteezi with deep sorrow aneda kaadi yambaga invite aneda to the family of eri mutabani woloti gyagenda okuwasa tawagira wange of engineer Fred Mayanja Kagwa andi katasoba kuwasa kubanga ready bange ye twagala in breeding twagala in breeding kakati bayita baaniriza bakuyita okuba mugenyi wabwe ku mbaga z'abaana baabwe gundi ne gundi kenti baligatibwa mu kanisa y'egindi nebasembeza abagenyi baabwe damweri nga tosobole RSVP reponde s'il vous plaît tegede kakati ennaku zino olwokuba nti abaana be bastruggolinga abamu abaana batukana ku mikolo nga n'ekirala ekimenya ekyamwe kinemyotegeera ekirala ekimenya beba be ye saidi y'omuwala obutabawadde n'olwataano famire ezimu zirimba olwo ennaku ezo munywanyi wange yalina omukolo gw'okwanjulwa nine mugandi ng'okoze nnyo neri ew'omuwala nzengelo twalayo tenti ntwaleyo entebe ntwaleyo obutebe pa system nze ngenda okubasindiza emmere kakati mwe abazaala omuwala mwe mugasaaki ne famire ezimu
nga wasuse na kudabiriza nyumba Aba iso sabolo baya ya ringa ya kuyamba kwa no nyanze kama gukolele kiso mufefente uletebu ino nze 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 kama kuze otuko nitu andiko kulabida nesa hili yeri ntekeyo tenti ntekeyo otikabu yonjo waluwe olino kuata kubiolaba ni waluwe visuka omulenzi anonya sente z'okuleeta ebintu atene jala gano ye nyini nyini atekeyo atule anonyeze ebintu biringa bya pressure Erimu visuka walogwe manyi omutwaro tata yali yazimbe enju neko makoro plate naga nti omutwaro malenju kumaliriza enju na jiye taka kuyola buyozi kibo jiye taka kuyola erimu visuka mutingi tu please erimu bikola ki erimu visuka wana mufuga notu so omwala na leo kagende omulenzi nga tamulaba nga alikulo rate rating zize nga zili wansi nyo kubanga kakati family teyimiridde mu kifo kyayo wange Asa. Minister Judith Nabakoba atandise okuluma Nabakoba omanyi minister ya lands yegenda okuba ku ntiko ekisanja kino kyonna olwa magazamba agali mu byettaka agali mu byettaka kati wetwogerera ya suspending the Uganda Land Commission yonna olukiiko olufuzi eya mukyala Nyakaisiki Beatrice bonna babagambye baddeeka omanyi problemu eri mu ofiisi eyo piala yabwe zero public relations zero toyinza kubeera mu kitongole ekibedde bwekityo ekinene bwekityo ekisava nga muli omalize njoka omuli sente mpya ne omuli sente mpya ne nkadi omuli dola yulo nga muli omu muli omu muli ya mweka nenge eno eno ene weru publicity ya mwe eri vele lo lo baba kubamba ulire baba kuba evere weya bulidaki kariyo olamu ulabi vikolome robyo kabeka omanyi the history of that commission ezebera mu abantu nga ba conservative ojukira mwali mu mugenzi Josh Mayanja Nkanji Josh Mayanja Nkanji yaliko minister of finance minister of justice and constitutional affairs yaliko tukwa Uganda ngabo manya baba British trade oyo tabako yeltabako ya dolwata atemwa avamu President Museveni amusikiza abazuma ebisoke wenviri nyingi omunyoro omugurusi munaye mugumu ku sente abo bonna basajja ba conservative katete Beatrice Byenkya Nyakaisiki PR kyekitu soko bago kubanze buli wenda ba anything concerning what public relations ekitongole ndaba bula bimanga zamba manga zamba kakati nalabye jjo musimanyi wa road driver wabo yakoze echi yabuze ne toke yabuze ne sente mukungu mu Uganda Land Commission yamutumya genda mu kimire cho jja mu miro chicha milioni 12 kakati driver byagenze chichima nabula nacho driver mbubuli jjo amutume byo jja mu miro naleta nina mwaka mitwali 2 kati yaga kama ndio mukopi mbalete de chizigo kanange kanena zeke nako yabuze na zo driver driver bamuitani bomalango okubba banno mbunawe ngobwa yamutumye ekyo ya milo kya miliyoni 12 ono lwazijo driver olwazijo Land Commission yaisembuisi naganti awanye wawo naye nkoyo okolera obwerere ate toyinza kuba mukitongole nga buli dakiika bakiwandiikako bikolobero bikolobero bubbi bikikusika muguwa ate manyi Nyakaisiki yali yateekawo okubuuliriza ku banne nga tebamanyi kakati banne ne batandika okumulwana omanyi birimugana agataka genda gulu birimu compensation kati atabwe yatandika okusika omuguwa ne Betikami nga Betikami yakulya landi kati ate Betikami yagenze eno muki ye aigigi mbulire nti yamuguddeko dolutalo kukibuguza era bambuuza nti nno kituufu otandise okubuuliriza nti ye ntandise Betikami yakati aigigi nga abuliza ku Nyakaisiki mu Uganda Land Commission kubanga basika nyo omuguwa nyo tomanyi nti no Betikami bwe yasaba supplemental awe kichoncho sente ne dodo Nyakaisiki nagamba fesitri zimanyi ni bali abeli bali bagendo kwa pasenzi ya bechibale okuva mu landi fundi nazizizika kati atenga Nyakaisiki esida mbapo kapa parliament abamu ne bamusimago lingiri ekiwandiko monda
Nyemba kubanga nyekali siki nganzego ba office. Na ndi badenga kumbi mu wiki. Mbera ku radio 3 nga nyinyonyola. Nyinyonyola. Kuba sente olina. Nyinyonyola ati banange kino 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 kino. Na ndi bade profiling mu maulire mona. Office fujezi. Bamba full page ne bampa epapulanga nya vision mu monitor mu observer. Ne bawandi kanga mwezi mwe buzo ne takao desk nda mwe buzo bya bantu mu kubama simu. Ne mbaka mipi nteka teka Sheraton Serena wa. Ne mpita bantu ba bulijjo ne mpita ba investor ne tuna bakubi ba masimu. Ne bali mu office. Beta ga kunonya ate banonya ate kati baba gobe banonya zaji na bakoba wanga recovery kasa na bakona bakoba wali kumanya banga lembaze na Judith na bakoba wangi kuvira dole ni mpolisi ate mchale mwangu ate mukaka ate mutegeye tunakula kanulu nebane na bakoba bambi ne na bakoba yewange wama na bakoba nonya ko mbuze yewange simu nako mutawana mwangala ngo muntu mchala mukaka mnebo mukubira simu akwata talinga ba minister ba bali na bala okay jikuza mchaza ko gumwe bidye sachali mu police agumwe bidye satwena nayo kanyiri juzi wali mu ofisi kagukusuni nawo gulire mu okutamu kama amadezi wagasokera lalo nyinyiro ko mchaza tendeleza tugende wa Kim Jong-un nga tugende wa Kim Jong-un omusajja ono yagambye abazungu nagabane abaddugavu muzizu kukani ani ayogedde Kim Jong-un president wa Democratic Republic of Korea ekirenze kya North Korea kya North Korea kyagambye abaddugavu muzizu kukani yakiri myaka emeka mwasatu mwasatu kiri myaka kyakibache kole fujjo lwange myaka asatu liringa dalali ya kano maji liba lya fujjo nyo fujjo nyo onzijizikiza nyo kano kasiri egwanga kano kasiri kano kasile guanga, kano dekutakiza besije, kano naloiso, kano chakabale, kano mande, kano mzola, kano bani, bona bali wa kano. People who are stubborn. Dale ya kano. Memo limu na bali baloya. Baloya, nga uwebele ya kano. Dale liba ya masape. Ya masape. Kano. Dibali katelitu kikako. Ya kano. Actually katiafande na kalima kwali. Dale ya kano. Bakubera maje nandi bade ba field masho njaga nje dale singo kumpomera brigade ya jeno dange li mpomera brigade ya jeno actually Flavia biyefaso brigade ya jeno manyikundi maji maji ali Kim Jong-un ali masatu musambu nga kitu bamzala chinana mwinanga ndi mupitu Kim Jong-un mchalawe ye ri solju abana ina Kim Jong-un Kibane mulimu Kim Jong-un ne Kim Jong-nam ne Kim Jong-chul ne Kim Sol-jisong Kim Jong-nam asiba jajabe kuliko Kim Tu-sang Kim Jong-suk Ko Jong-tek Lee Meng-in ngozi mbogoli nonde bigira nga alimba biosoma bitufu dalo linga alimba Kim Jong-nam sente za mpate ye bebo we manji brigade ya jeno manji brigade ya jeno damulira damulira mpolis wa crime intelligence sebo tukubuzi zako nyo brigade ya jeno damulira kakati kikim agambi ntibana nga amerika na abazungu nga mudobye zanya afrika umanyika gami katisiri na chechigoba umanyika gami juzi ya gamba ntimutu wa sente kubukwa kulizo wa mwe fuga netuba nga festuina na se kusente ze mutu wa se yeba li baga ambako abazungu no bafuko batu beyo nga tututegera ne batu ba mchibicho necho mga gamba batu ba mbuta tegera ne batu ba nimu kutegera kakati abagambi chokate baja kunumbu basubule golodi abazungu ne bababa atenga polisi ne bakwane abazungu obukagabo yonna baliko muona babu beno mga Afrika ya waluo ni ya gambi yeti France ina gold reserves na yete ina gold mine chokate mali no sanga mali na yote ina gold reserves Enabolo ina gold mine. Yenaba musibe bamazeo. Katoni yaga enti. Abamerica katika lutunse wabo kukajuzi kwa kosewa bamujja ku. Ebyabo byo tibagala bitema. Katika lutunse bamujja ku. Na mafuta genye. Kali tunse ku. Mafuta bagaje mu Middle East. Bewabo bewabo tebasima. Tebasima. Yabo tamikwata. Chokaba zungu bajja kuno badondole kuno goldi. Abavuka ba kuno baba kuza goldi wewe chipuli. Ngate police bakwata. Ngaba zungu bantu babada ne bakola ko. Baga nchi baga mbaba Afrika nchi polygamy is a sin but gay is a right tia kazi go ulida baga nchi Africans should practice their own faith
yebwa agamba their own culture muve ku globalization teyigwe yali gagawaza Kim Jong Un bigirivu nyo era ndurundu owange polisi Masaka eterelwa kuninga ennyonyore lwaki abantu baalumbye Reverend Father Mugisha yawanda ngenye nye nyo muliro mu bisera bya campaign we Masaka kati eringa afusenga muzira Eba mulumbi aba. Bwaluwe ya mulumbi. Muyindi, onge. Eba wabi vudako. Neguno gujwa abakungwe mengo bache unya. Barodi kansalaza bachika kuluchiko barodi meya. Olwo kukwate kuba ne bagende bachike mengo. Nga baba sabadde emyezi ebiri bagende bachike mengo ne betegeka. Chokka bantu 48 bagenda nakakadde kamu ne mitwalo 8. Nina nange ne unyiza. Abantu amakumi ana mugere ne miliyoni atenga bazisonde de mubanga lya miaka emeka chokanga mwe mwafu na daziloni mu tropical banka ne mufuna loni miliyoni 7 miliyoni kirala abantu ane balodi kasa ne mugende mengo mu lwalo lwakwe ne mutwala miliyoni miliyoni muri bakopi bari bakimu chikwabanga basi bembuzi basi bila bwerere katonda nabayamba chikwabanga Chiemani waba subuzi wa mchukubo aji katimbo mkwanya Aina entaro mchukubo Nenso ngaze kitake misango sango Ejiri mkota ambijiri bina kumi na msambu Nga chichenyo Mwami kasita Mosesi Wema rupantu wakide aga semba yu Filipo kabembula ne sante kusuma galanyo Aga semba Wande Asa Ama jega hide Oye na anagana okuba kunyanja Naruba renga wasa zewe chila gironti gaveko Wakuyorua Orutawa ruja kubera mnyanjo wenkasi Na wana ganano wama jazo muyora Aba yizi mbaji yigirako Mbade zinenga tuze wangu ya Pwazo ngambi waziji yao Gava kundi Abu Dhabi Nango ontakde kumutindo Toba kubagu Ezo ya mbade ziba Zajiba mwaikiki Wanji Waikiki Weo Kwa kishia mwuri Adeno wangamba za wazigula wa Hati peya za minundi esatu Hati simanyi Yoya mbadeleo za amu waikiki Za bei Sema ate zizo Meza walanyo Walanyo Rafaka de chizivu Engato za bei atipeo ya mbalideko Bia kuhiribalo Ani alimubia ulibalo Yabasi nikia kuhiribalo Bikono lelitana Ebyo bia mjingidi Ya yamba lesati za wilibalo Ni za wilibalo Neo bako la adia Kwanga nsolo kwa ule chitete Echoku mkwana akedi Binibili nge jira kumbala za kuhanga Ehe Necha botiki Atenga botiki ya kamba alo disisi di ateze kundi Eze Mwa Nachinyo kuzi Kule salama Ngazi ba bidugala utete ibye mfufunga ya die bidugaza ndoto genda yo ngoli atije unasoka chikuba ko netaka bwefu nelifumuka obanga chigozi maiko ba Vincent mugara katayira ana ebitete ibibino bigundi bidiwa zizi bine bi binanuka bino bi bode hagi e bode hagi habina na mugenyi na gwafuje size mwajira ndi yambala tula okumutogwe mabego yambalirawo Saizi yo no mgenya Obari inga ze Obari inga kama nyolo Obari inga stesi ya mayanja ya mganti ya mchiku Yambala chukuku Wabi na anuka Ate china anuka Ye china anuka Nobu gato Atoli mga chidja mga Mga chidja mga chidja mga chidja mga chitono waliwe vyo busweta Toiza kumanya ntichari mumu nene Katerabu afuna saizi nge yaani Tugambe yaani Entonoto nge iyo Na watechi vachikutuka Mizama pesa Kiva chikutuka Tulimukasi Aliata mkulu munami Mulese mikono jamu kama Ate mbuleke Mbuleke yu momo umuleka waka Omukazi wabane sente nga mwami talina Chibaji Akuoze sani ngoi Kati Emeza angeza zidi mpeiro zikunyebu lunji tozi yuza Uwasemba ye zozi Wazi yuza Gosi galeka goku nyabuwa yanika Goke Goja yone ngwa yikuwa yangi nkubeja Iba na Abasajja muno nyenyo sende Kama gusinza kutuka mwelo Salijogi kwa lichu Adeli kuba kujoga kuyamba gana Nyanuwe ngwa ye mwelo Baku ita no kuita Anke ngwa ye nkubeze No fuluma Nozi kuata na kola boba
chusa chusa mu anko waya anti muzikoze sabanji nga kwa sikadeka ee uli kumizigo kumilebe ngini kwa jota lina mnyobi ya kola mchibuga sikala ne bebi omuwama kwa sikala no mwana waka waigano gauzi uganyigira ne kumukono ee na uli oba gauzi oba gauzi no muimbira no muimbira no teka kono mpatuni kutivi kuteli tabizi agamba atia muna masaka tata masaka ne chigozi gana afa ee chidu ya muna masaka ngini jari tino yageja nyo chifuba kati mwumulekero umwana umwana ya libakebele ya muna masaka nga luzanti ya mama nga luzanti ya mama wate muli chivamu na ganti abade kasiriki kari chuso inzo mwulezo umwana waka chusi chusi umwana inzo kubakebele ya chutu aluzanti ya mama kati haa unotata mwunote muli chirimu yasi nyama njere yerimu galuwa gwole sisai manji jala anenga atumide kubantu wabatani so kuroza Christmas mwena etuse na emna kito nenyo mtu wana familia ya bantu wabatani yetaga Christmas yo mtu kuro yetaga milioni mwenda wanji mkade mwenda ngo ina bantu batano era kakati abasajja abategere bintu byobufumbo kati bwo buto otandi ko teka sente wichejia oba November nga atandika ngo sindika je wajjo muchara sente kubuko ati se kito nenyo milioni yes 5 ziambeke munako enkuru ye musajja ategera era musajja ategera kati mbera je tulimu otandi ko kuwa muchara wo sente akolele shopping eje na abana kubanga tuingira December bintu bisikade bafaji atenga bazitu wa 15 fwaji 15 18 19 abaya gologule bintu bisigaddeo gendo tuka sechiteke yekanga tekuli mpo nabaka ndia size 16 ya guamu zebaso kukumala mu 16 18 14 katimuli mu 36 chitualo nachi uo mtuwe omutunzi etuka struka mwezi size 36 yeri mwezi ngogena hali kuchalani bachikuatemu ne mama kakati uchikuatemu obotu so kwa mbala gauni mbakuatemu bichi mando wawanga webu tinga bantu bata andiso kuhita abema ne haba imbi na baba guamu ne haba imbe chitu chayika ne haba imbe kati kati singa evirange vite evivuru vita ame masaka uuuu ume nyewe nevi alevili mwao masaka abili musamu chotera abili munana kusawe chegombo tulichime nyede au kusawe chakansu mwe wa mea sima ibichi omana wa mwe lodi fredi sebata uli ainembu zano nyeje zinari abu ngapata andisi na ye kati chaba hiki chaba hiki teri nima nangibu chuna ye chambu chuna cho chambu kwenye dagali mbalabe ono kwenye kwa kwenye dagali mbalabe ezuze baziro gabulozi mando ndio kena biyangu ezuze baziro gabulozi tezi wona beta sale vye mizanyo na kola vya mizenyo ngate buomvuluga buomvuluga mutaka wetaka mtu waleteka na olu wakateke mazi wena uli ange na msimai kawunye mbalami kana olu mando mwakateka mazi niyoma ya chito singo kawunye mbalami kwasi chichisula chichisula chiwanyaru umu chichisula na mbalami oliari na mbalami akwate chisula achisuze mmazi ena kubili omaloku ataga mazuga sige mu face kuna kusatu katoli na mwadineji tetugenda kungu kama maso ngatoli na kuwadineji ni omu noli nano mtu voti atewe zidi wema peking mwogolewe peking hizo kutulikia yunga ndia niya musamulize safu sana sana Enda, ochisusiza. Ogelo jina mna, ngeja pia. Ndi ania esizize jikutamali yako. Nenda sebo, weja kumfuga woti, ontu ala speed tata. Tusoka tuumule mtu komeo. Kizuli duanti jamu Kampala, asinga kulete wabasajia wafumbo. Mwaji. Babiro munga bayi kukuta na aba tebadaka. Singa aba sanja buli anyuka. Adaka. Ne babiro mo na deno ya deri un bantu bamuka bantu bakiri abantu basengeta bantu bamuka. Bapakinga watapaki. Bantu bapanga na baki aba bantu bayi bichi. Bojamu asinga kulete baba sanja bafumbo. Abata agala kudaka.
Niba bero mchibuga nga wasabuga Bata ayaya ukubati Niago over wa no wichibichi Nene bama laba jawechu Apartment za mwezi sigala ankalu Tewali ya jatuhu Janja ena Jena sigala ankalu Janja ena mwala gula bafutuka mwa apartment Waluwa msaja mpangi sisa Wanji Eyo mchanji Waliyo Sigenda kusenguka Madenge na kugenda chanji.